CBS. Kale tukwaniriza nnyo weyakatulega tako tuli ku CBS FM UG official channel. Nga bulijjo twogera ebintu eby'ensonga, tuleeta abantu ab'ensonga, era gwe mukutu gwokka gw'osobola okusangako ebintu eby'ensonga. Genda ku YouTube, subscribe nga sharinga ku muno, muwerezeeko mugambe nti ebyokyabiri eno. Genda ku TikTok gye tuli wandika mu CBS FM UG. Genda ku Instagram, teeka mu CBS FM UG. Gye tuli ku X, gye twayitanga Twitter, teeka mu CBS FM UG. LinkedIn wonna wetuli, ate nga ne ku website yaffe wetuli ku www.cbsfm.ug. Ali ebweru w'eggwanga osobola okutufuna bulungi nnyo. Nze Sendegeya Muhammad Byayi, Tata Jubileo, omugagga Sende, zaalwa owe Kamuli, Mawogola mu disitulikiti ya Ssembabule. Unaku lwaleero nkuleetedde omusajja ow'ensonga, gumuludde nga muwulira naye ng'oboolyawo temumanyi mu kkamera. Hajji Makolo Kavuma. Hajji Makolo Kavuma ono musajja oyinza okumuyita omukubi w'essimu ku radio ez'enjawulo, naye ng'ate ayogera bintu bya nsonga. Era alina ekibiina ky'akkiririzaamu, ate era alina ensonga zinga bw'aziraba. Twagala tumanye Hajji Makolo Kavuma y'ani. Hajji, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nsanyusa okukulaba mukama wange. Nange bwentyo se. Si babantu beyanjye bamanyi omuntu gwe nnaye taata. Amanya gange nze Hajji Makolo Kavuma Abdul Majid nabyo byange. Abdul Majid? Yes, sewo. Amanya gange ndi musajja mukakaalukanyo wa byabufuzi, ate era ndi musajja musuubizi. Bwentyo bwe ntambulamu briefly. Okuggyako ng'olina ky'ombuuzizza ekirala. Bakuzadde wa Hajji? Banzaala ku kyalo bayitibwawo mu kibwa e Nabweru mu Wakiso District. Eri mwana wa mu kibuga ano? Mwe nkulidde era nakulira nnyaawe Kawempe ku Growers, bamanyi nnyo mu Lule Zone mwe nakulira. Kwa muzeyi waffe yalina amaka abiri, ng'alina ag'e Nabweru n'ag'e Kawempe. Obulamu obutambuzi otyo okutuuka wa Hajji? Obulamu tebubadde bwangu ng'obwa buli muntu yenna. Kuva mu buto nazaalibwa ng'omwana omulala yenna bw'akola ki? Bwazaalibwa abaana bangiko abawera mu 20. Tujja ne ntandika okusoma kwange nakutandikira awo Kawempe ku Growers. Akasomero baakayitanga wa anti Joan. Kakyaliwo? Tekakyaliwo, kaalinganga luggya lwa muntu. Edda baakolanga nasale nga obusomero butonotono bwe buti. Myaka ki egyo w'oyingirira primary? Primary yali primary kuba mwami Museveni yajja mu buyinza nga ndi mu P3. Yansanga awo Kawempe ku Growers. Ng'oli mu P2? Ffe twamulaba nako nga tuli baana bato, nga bw'aba agenda eyo Kawempe eyo Luweero eyo oba Ebbombe eyo. Nga mwalemeka eka ayitewo? Allahu Akbar, ng'ali mu cross country gye yatambulirangamu. Ng'ekibeera awo okuva ebwayise mpaka Kawempe. Ng'ogamba ono ye munyunuzi yennyini. Ntunula kati nyeenya n'omutu. Ebintu byakibuka mu ky'ogamba? Yoo, era oli ne basisinkana n'ono. Abataasa mmwe mubaawo. Tusooka tuveeyo eyo, olwo okula otya obulamu obutambuzi otya Hajji? Ntandika okusoma bwe mmala mwaka akasomero, ne ngenda ku ssomero baaliyitanga Mudaati Education Center. Awo ebwayise liri awo munda mu industry awo mundanda awo bwerutyo. Headmaster waalyo baamuyitanga John, omwami oyo bambi Mukama yamujjulula. Nasomerawo nno ddala ebbanga awo ne mmala oba P5 ndowooza gye namalirawo. Yali P4 ne nvaawo ne ŋŋenda ku New Bajjo eryali liriraanye awo mu Lule Zone, era nga we neetooloolera bwe nti okutandulula ku bigere nagenda Kazo Mixed Primary School. Yes, sir. Gye natuulira ne P7 mu 95. Watula P7 mu 95? Kazo Mixed Primary School. Nga bakyusa babaga constitution ya Uganda? Ya Uganda, waliwo CA tuwulira ng'era mbigoberera mpola nga akali bakendo. Mpola nga mbyagala nga nina interest. Naye lwakuba ate ku ssomero nze seetaba nnyo mu byabufuzi bya kwesimbawo era nga nakati. Nali mu byamizannyo, nali nziruka nga nsamba n'omupiira. Era ekyanzija ku mupiira mukwano gwange Kasiiro ng'o yanfuka endobo nakati okugulu kukyazimbyawo. Wasamba mu mpira Hajji? Nali namba 2 wa Kazo Mixed Primary School. Twasambanga era abaana b'ennaku zino basubwa nnyo. Twasambanga emipiira
ne tumala amasomero gonna jinja kaloli kazo kawempe ani ne tukunganira ewampeewo ku finals na amasomero gonna wano mu oba bagiyitanga batya eyo ogundi eyo kitundu kunganira wali ku finals neera abaana batuyimbira mwe bakabejja bakabejja nga tutambula tuzimba enduulu evuga nali muddusi walire akatino kawasere yano kakwasa omulala omuvuka bamuyitanga Sawulo n'omulala Mayinja nga bitunyumira naye abaana b'ennaku zino situwa nti babinyumiddwe namala P7 nenzija wano kodi Kampala kodi Kampala second nesebo 1996 nenzija nensomerawo emyaka n'egiwera nemba mu kusoma yali okusoma okuba kodi Kampala navaawo 1999 ngoli mu class cha 95 nali wali nino okujja wano yes ne tuyingira ku South Africa Nivaulu ndani kebyo gunzi ogulambu tansi okuchankala na mama wange afudde kwa mama wange yafana akamala P7 95 kalana kuyamba kawo mu second okuwerera mzee wafe yasigala wonga yandabirira yamperera ko ngabya tete nkanyanga bokola ya kugatta ngera mu manyo bulamu yes ere nkomero ne bikola ki ne bigana kakati waliwo tata wange wa mama wange omuto mwami Kigozi yandeeta mu kibuga bigana mu kirasi chao bigana nyingi de 5 senior 5 kwale na wotu seba bigana mara nenzira yo nenwana ne 6 eta gango omuntu nchiraba kakati bandeta okola mu 2001 gonzikira bwetu bandeta tata wange Kigozi yali ina mikwano jao mu wino kupaka yabi andeta tani kokora yali 2002 gonzikira bwetu no ingire kibuga nyingire kibuga toroze kola chi yandeta wa mkwano gwe yatunanga nsa wao kupaka yabi zino nsawo za suitcase ne bags za luggage nga ebiseera ebyo bazigula nga wakyaliwo bus park eri wali we bayitanga ku basi z'abaganda ng'abakeera bakeera nnyo ggula abagenda mu byalo ggula ensawo era nga nkeera nnyo obulamu ne butandika naye mu kutandika era tebwali bwangu awo mu by'okukola kuba saafunanga ssente zeegasa ng'era atandise nasanga waliwo awo we tukolera batundawo carpets n'ensawo kati ngo ekinnuma ng'ogenda n'okwata kapeti y'omuntu n'omuleegerako n'afuna emitwalo ebiri n'akuwa nnusu ebi bitaano nampulira obusungu ku mutima naye nabyogeranga ewaka muzeeyi oli naŋŋamba ebyo byonna ojja kuyita ne mbisinga ebyo naye kola ki guma guma ng'omusajja omusajja ojja kuyiga naawe ofune obeere n'ebibyo ne mbutambuza bwenti so kati obikolamu mpaka mu kiseera kyawo wembadde ebbanga lyonna nga nkola kati nzijja mmanyibwa mu abo abantu kuba omusajja eyandeeta alina ebigambo bye yankuutira byalinga bisatu yaŋŋamba beera wa mazima tobbanga sente zitali zizo tozikola ki tozikwatako nyimba ezizo ezo zempaki zanyamba nnyo ekyokuna yaŋŋamba olina okuba n'empisa eri bakama abo n'abantu bonna oli mwana muto mu bantu bonna abali wano katonda ono mwebaza alhamdulillah nabikwata mwana watu nembitambulirako kuba ne maama bye yanjigiriza yes kati nebinkwata nembeera bwentyo nenzijja nga nkula nga mbabeeramu nentandika okuba essimu mpolamu nakubanga essimu awo otandika ddi okuba essimu omwaka ki otandika okuba essimu okuba essimu natandika by the way nga nakabuba nemusomerawo 2019 CBS yatandika tandika 9/6 yes wamala P7 mu 9/5 nga sikuba nena nina bwe mpulira abakuba essimu bwakyoya Machati Zakaria munakaiba ngambawulira mutyaba Isaac nga bakuba amasimu kati nza ate bwe natandika mu 2000 awo natandikira mu sports wano ku CBS Stuart nga yakubiriza program bagiyita akati Stuart Mutebi akati ka CBS nga yagikubiriza yalinga nnungi nnyo era kyesiryerabira lumu nava mu tawuni nga nguza amanda gange aga rediyo nga nina rediyo yange
Nangenda jiteka kukuuliriza kati ekiro. Duke kanteka mwamanda. Ngamanda gogera. Ngati gogera. Mumbe kumutwe kuno. Tojje okabubi kano. Kuta kantu akabubi. Situla radio bwenti ndi munju olonze kam kazigo kanga. Njagalo jukuba wansi radio yange yali nene bwenti. Ngamba chichi kino. Sawa zigena munya kitundu nyama ana. Oguza Tiger Head wo. Olinge yaliwo. Nagula Tiger Head. Ngamba ndi chichi kino. Program nsuba. Kakati mbeero omunkulu nguta n'obwongo ngenda ku dduuka awe lyali ninaanye. Odemo gula manda amalala. Manda amalala. Omwami mugamba nguza amanda ngatadde mu radio gaganye nguza amaki. Nangamba nedda. Hey. Yanga gendo lete amanda angalabi. Kwali kakantu ku nguru. Nangamba gendo osaleko kano kajeko gakone kuline kuno. Oja ku... Gakone kuchuma. Mwana watu nasala obuntu naluma na bulume bwenti. Noteka mu. Nempulire sanyu. Eh? Nkuliriza akati. Mhm. Nga sagala kampiteko. By then nalimpagira cases. Mhm. Katuwa gidachi. Vipers. Lwa Vipers. Lawrence Mulindwa. So yankola bubyo kuchawa cases ya. Nalinjagala naji nchaisa. Wayingiza byo bufuzi ate mupira. Si ya bufuzi. Natunula mungo kuwagira timu atoli atulugunya abantu ate cases timu etunda kifana nchagu ncha kitongole omukazi amazeeka abantu emirimu abatulugunyiza. Nino bubumbwa bwange buzibu nnyo. Sagala kubeera wantu wali kinyi. Wali kutulugunya. Oba kutulugunya mulala. Nengamba mweraba. Akati Hajji Makolo Kavuma okubye simu yesoka ku CBS oyisemu. Kukati. Omuntu awulira awulira otya gwenga gwenga oyisemu ku CBS. Nawulira bulungi kuba kukati natesa. Akati bwe ntese banga. Waite emyaka nga esatu. Yali nga esatu. Ekinyege kigeche byobufuzi kinkola ki? Kikwata. Ngenda kushauri yakawo. Mhm. Msango msajja bamuyita Luba Kyoya. Ali ku ludo. Mubuza ako mweyandulira. Ungamba ki? Chichi. Konde nze gundi mbadde nkubuza ako nkulabyeko. Kale. Nanejjako. Tagana kumanya ebiseera ebyo okyali yanga mu kuba masimu. Ntambula ne ngenda. Nenzira omulundi omulala. Urontandi so zikuba ziyita ayitamu ku radio bulala. Nafuna fwezo. I'm sorry teri radio na naye. Ngabo manyi CBS. It's true. Akati waite banga nsinka na mti aba. Emwe yangu. Yampi sabuni yanyanyiriza. Esi marubega yanyanyiriza. Wechi bibi. Ngabo manyi esi marubega bintu bye. Tukulukusa maziga. Bagirati. Njagalo bye so. Oyo musambe sayi. Ari sayi wegechi ya nae. Ningamba mganda wange kamuli lise. Urontani kufune simu. Ngura yu simu hezi. Ibiji. Ningamba simu bili ze zikola. Emwe jaku kwa kwa mburi no veno ba kwa tenda kukora ji. Ningamba kambe rene pili kwa ze ibana zi. Hmm? Kukora ji. Lumu nkuwe simu ku CBS kumegi nseleko. Mwari muho na rebo chinove. Kilizo bagana? Iyi. Niba unarebo chanjo. Medi nseleko yanka. Yamuza. Ina choteso vacho wabura. Nagambo msaji anzise. Nadja konzi. Hey. Nadja konzi je. Ina choteso vacho wabura atino jakubu ja. Ngantide. Hey. Jukira nyingira bu yingi zo biga. Sibi gobele debu unji nkolachi. Nengamba kangume. Nuda muno jukuba. Mwikeo ye njini nenzira mune nkuba. Kutano. Nekusata dena kuba. Wokta ndea itamu kusata dene ita. Neitamu. Parlamenti ya. Neitamu. Bariko na mbozi. Onareko na mbozi. Mzee Makolo Kavuma. Obadoga amba chisebo. Nenjogera ye dakita. Ya wera na dakita. Neogere bigambo bitono nyo nensivula. Nensirika. Nentandiko kuwa kuziri endala. Redi endala. Ni endala zo. Nani entandiko zikubako. Katie ya ateje na kubu kira. Waje eri obukugu no gati kati kanzije ku si musajja kudde kanzije ku CBS ekiba kikoleki kye kya kutisa ku CBS no duha ngo kubye simu CBS ojimanya olaba na kato jipa ke simu bo bade wete gese na ba were resolution tuti anafu ngapakatu akau gati eh kye kigena maso kye kintu kya kabaka singo mukole ekigambo nga tuwete gese mu swala mu bwa kabaka go manyeche amanya gali wano
Kabaka akuuliriza. Kabaka ali ku CBS. Obuganda buli ku CBS. Uganda bonna n'alimu. Omanyi CBS eyo owningibwa abantu bangi. Kituufu. Si abali wano bokka. Kituufu. Omusajja asinzire ekyama kateye wamwe mawogola. Kamuli. Ayogedde Kyoya ate kuleeti. Atusse ku radio ya Ssaabasajja Kabaka. Ebigambo byako si byakupakuka. Kituufu. Omala bisenge. Olaba ensi okukyuka abantu abagwenyufu abatalina mpisa nibatandika okwogera ebitakwatagana kati nziramu ojja okulawo okuza experience mambo baada ekutta kati najagalanga nnyo so zikaddu mukasa agikubiriza ebiseere nenyimirira wali mu ffe twayimiriranga mu madirisa omu kati bwe najanga ku mambo baada ekyavaamu nempandiisa nga alinnya nga tebakuwa tolina mukisa gwogera ani akumanyi bawa bamanyiddwa bakyakya ambulozi bagenzi kyaddondo basekidde gwani akumanyi apere waabwe ng'owandika kapapula twawandikanga ku lupapula amannya bambi atendense tumanyi nti okuwandiika olwoba owedde nga tukeera owandiika erinnya kumbe bali abasoma batunulamu bati babuuza ono sendege yawa nga situmutege nebakola ki nebasunsula akati era nebolaba njagala ennyo omusajja oyo medi nsere y'omu ku bammenta bange nnyo era nsaba allah mebi nsereko oyo amumpeera ebyasinga amina ya rabbi kuba omusajja oyo talina mutima mubi ayagaliza yesebo medi nsereko lumumba ndi awo ku mambo bado kadu mukasa teyaliiwo ani agikutemu medi agikutemu yagikutemu mambo bado tomanyi kadu bwatabangawo nga medi agikwata mwaka kyogwo twatuyingira oba nga tetunayingira awo ku 2009 ku kuwekala kasuka kabaka nga tunayingira kutawula ekayunga mugerere kati medi nsereko nze saamanya nti yagenda ogimubiriza nakeera nnyo saggwamu maanyi nze bwe mbanjagala ekintu olemerako nankeera mpandiisa erinnya nalyali nambezi namba 3 ku lupapula nga ngamba kampandiike nga bulijjo allah yanaamanya nayimirira wali bali nabwe gambye nti baŋŋamba olina okuba n'empisa nabeeranga awo ne mpuliriza ebigambo by'abantu ono ayogera kino ono ayogera kiri nanjagala nnyo onalebo kyanjo oyo nsaba allah muwe omugenzi ali usein kyanjo n'onalebo nambooso bakireke ne bakasibante abo kasibante moses baali bangi awo gurupu ŋŋamba wulira kyakyambros abo boogera ebigambo ebikambwe mukenya kyakyambros bandi awo lwomukaaga nga bakola ki media agamba mambo bado Highland Mineral Water yeyagasibyeya sponsoringa kika ky'omwenge medi bwe yatuuka ku kika ky'omwenge n'agamba kasibante bino ebintu byammwe jangu obisomenzesima nagaana okusoma jangu obisomenze sibikola ki nasoma kasibante n'abisoma kasibante olwamala n'akwata omuzindaalo n'afuula ebigambo akati nga medi atudde asirise bakuwanga eddakiika bo baabawanga mpanvu genda okulaba medi akutta olupapula kyavaagira ati Makolo Kavuma aliwa ne mugamba nzuuno nali mu ddirisa wali jangu wano yeggwe nekaana ggwe ng'oli kato nnyo onoosobola okwogera ku nzindaalo nkyesebo ne mugamba mukama wange yenze naŋŋamba eggwe akuba nsimu onze yenze ssebo naŋŋamba kale onalibukaamalirize gw'oddako genda okulaba besijja kwogera abaali awo ku lupapula bakyankalanya bazze eno tebawagidde naye nenkigumira egamba allah bw'aba yakirese ngenda kikola ki ensi yonna ng'ewuliriza mambo badoeyanti fe tukulidde ku CBS mambo badoekibeerawo mu kibuga buli woyita abantu bayimiriza emirimu honalebo kasibantu olwava ebiseera ebyo teyali honale na medi agamba Makolo Kavuma omuzindaalo guugwo oyingira ku muzindaalo gwali mulamu oba gwali gwa Kampala nga twogera ku bya Kampala kuba twogera ku bya Kampala nenjogera nayogerera eddakka zaali ezi zeyampa ndoza saazi mbalaka nako nalekayo sekensi bwe namala okwogera medi nsereko naŋŋamba nkulabye olimu omulamwa bw'atyo bwe yaŋŋamba medi nsereko olimu omulamwa nkulabye olimu omulamwa omaze okuteesa toggwamu maanyi yongera okukola ki okuteesa ne tunyumya namu awo ng'ewedde naŋŋamba nze buli lw'okuba essimu ne nkubuuza oteesa ky'oba kyowabula mba njagala kukugumya
ubere mugumu era totya ngamba otyo isima lubega na ngamba oyogedde bulungi nnyo nali ntya nnyo isima nga manya agenda okunga omanyihe muntu waabwe ebitebwe tukulukisa maziga njana ngamba oyogedde bulungi oyogedde bulungi era gwe mulundi gwe nayogere ku mambe mirundi ebi era gyombi made nsereko yeyampa akazindaalo nentandikira ddala active politics ebiseera ebyo twali mu bp nga tetunayingira dokita besige tanajja mu 2001 nga azze mu reform agenda awo reform agenda nga tuli mu dp nga gyetugimuwagiririra nempagira nnyo dokita besige oyo musajja wange namwagala nnyo yesewo besige oyo mwagala nnyo nawyesewo dokita etugenda nemutyaba nanyanjulayo wa dokita besige besige nanjagala nga bwomanyi besige muntu w'abantu nnyo nnyo nanjagala nentandika okutambuza ebintu kaakati tujja tuyingira 2009 yali 2009 29 webaggalyawo akekalakasoke bugerere nze nakulira oluguudo lwokumakivubo pulaisi eno kwowini gwali odumira twalinga mukaaga ngaolwo bammanye emmanga ni muntu wakwagala bintu bya bwakabaka ni muntu wa byabufuzi mpulira nanjagala nnyo ebyobwakabaka nnyo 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 era bwe byatabuka twe twali ku mulimu awo mpaka yaati tugenda okuwulira ekiri ewakiseka nga kikutte tibaganye katikkiro genda kusezibwa okusala uh-huh. abe wakiseka batandise nempita abavubuka bange baali omu ne mbagamba nti kati naffe wano tutandike bategeere nti katikkiro tazanyirwako mpulira kikoleera waliwo bikonteyina bino ebya kesisi mwe baayiwanga kasasiro olabika tewabirabakomu akajje kampalababiteekamu kasasiro n'akulukutira ku nguudo olabika tewabirabako byabalwangako bimweyambise basanga kikalu nga bakakireeta ku makyakya kya ssaawa nga ttaano ne tukisika ne tukikiika mu kkubo wakati ne tutandika olutalo ne tugamba nga bw'omanyi ekyaliwo CBS olwo kuliko omwami Sali Damascus akuba ennyimba baalaba ataliiwo mutesa baalaba atalibatubunzabunza ng'obuyimba obwo obwennaku nga wabula mukulu Damascus yagenda nga n'agamba abenateete mwebala omulimu ali ku lediyo nagenda okuwulira agamba ab'okwowina okupaaka yadi mwebale basajja ba kabaka ng'olwo tukibuliriza ebizindaalo bitandise olwo batadde ku CBS menge manyi ne kyetuliko tugende maaso bayiwa poliisi emboka etabuka olwo kitabuse kikoledde poliisi erina kyekyasobola era eyo poliisi yewagira bwerere ng'abantu batabuse nze ngitunuulira n'ensekabantu bavubuka bannaku zino be bajegajega banansonyiwa poliisi eremererwa ng'ekintu kitabuse kikoleddeiritale emakindye kunguwa barabara kati ate ffe twatya militale abatuwa amaanyi bewa kiseka kiseka eyo yali besi nnyo bengazi n'owawulira bagituuma bengazi yali yamutawaana nnyo ngaerimu abo abasajja basemoogerere batiribo bayisima majemaje nga bavubuka bato ffennaawe tumansuka nga nze ndowooza n'okulowooza essa kirimpi likuba ne liyita kuno ne libwe nga sirina kyentya akeekala kaaso kaggwa wayita ennaku 2-3 nga kaakaggwa nfuna essimu ew'omwami omu weenaaleemu mukwano gwange twabeeranga naye awo ku mambo baado ng'ayogera ebigambo gye weenaaleemu sijja mwogera linnya tajja mwatuukiza linnya ankubira ŋŋamba gwe luba mutyaba babanoonyi situite meeting bagambye mukwatibwe mwe mwakumye omuliro mu baki nga mukuba essimu beekalakaasi onze leero lu olwo bakutte abantu amakomera gakoze eki gajjudde gajjudde eŋŋamba nkoze ntya nkubira lukwago yali emupi ebiseera ebyo lodmeya yali emupi ne bamabike baali bakyali b'emuti mugamba amawulire gennina gali bwe gati ne bwe gati naŋŋamba ky'oba okola okimanyi todduka beera awali abantu tumanye nti bakoze eki bakutte
Ebiseera ebyo nali nkuba n'ebikonde awo ku KBC. Ntendeka ebikonde ddala ddala. Nagendako n'ebigogo ebyo mu fayiti ez'amaanyi. Nankuba ebikonde lwakuba sayizi yange nali mumpimu nga weiteluse. Kati neŋŋamba kati yesaawa y'okuggyayo sikiruzi z'ebikonde. Weetegekere nda nakukwatako. Nali ntudde awo okuyisa mu bwangu. Nantudde awo ku dduuka we nali mpangisa ku sipiiti, nampangisa ku luggi bwe nti nteekawo obuwonto bwange obwa pulasitiki. Sikunyumiriza bwenva mu kukozesebwa ne neetongola. Awo tugera kuddayo awo. Kati ntudde we nkolera. Taddewo obukapeti bwange, omuvubuka jambuuza. Mwami Makolo obyotya, ankwata mu ngalo. Muddamu nti gyebyo obyotya. Ngenda okulaba alemera mu ngalo zange. Kumba testinga laba yowe Makolo. Testinga nyweza mulevula ankwata. Kumbe bansazeeko dda beetoolodde bali muleeya sikola ki? Totegedde. Sitegedde. Kakati bwe mwesikamu n'agaana. Mwesikamu bwenti. Ovaamu. N'atalantuka ate ye n'agwa. Kuba teyali trained bakozesa bavubuka bato. Banne bakola ki? Ebikonde bikola ki? Bitandika ebya ddala. Kyani kyange, kyani kyabo. Kaakati bali bagenda okulaba buno bwe baleese. Ng'obumazeewo. Nambutta. Abantu olwo bakuŋŋaanye temulina gye mumutwala. Endunduro evuga nali w'amaanyi nnyo era awo. Eyo bbeesi yange nnyo. Kupaka yadi awo. Awo. Enduulu evuga temulina gye mutwala, musajja wa Kabaka bamutwala. Enduulu evuga nnyo. Abayaayi bagamba musajja wa besigye wuuno bamutwala. Bamutwala, mutwala wa? Enduulu evuga. Abasajja ne bajjayo pisito baalinga mukaaga. N'okkiriza. Kati nayagala nziruke bwe nti omu nankuba engwala wali. N'ogwa wansi. Talantuka bwe nti. Owookubiri n'agintema n'engwa. Bwe bajjirayo emmundu. Naye mu byannuma byonna na buli kati omusajja oyo sirimusonyiwa. Lino omusajja twasaalanga naye awo ku muzikiti waaliwo omuzikiti baguyita jamaati. Ku jamaati. Eyakuwaayo. Bamuyita Faizo ng'akola mu bitongole bya bwambega nga simumanyi akolera iso. Naye ng'asaala naye awo era ng'alina sigida ng'eyange. Eye yali esinga n'eyange. Ye yajjira mu mmotoka mwennyini bwe banteeka okuntwala. Yali mukwano gwo? Nali soogera naye nga mmanyi nga bwesinkana abasiraamu nga bw'omanyi abasiraamu bwe tuli. Yes, ntulagana salaamu. Bulungi nga tunyumya tusoma ffenna eby'eddiini ku muzikiti. Ekintu ekyo kyannuma nnyo nava ku balala bonna era namugamba nga ndi mu mmotoka kuba engoye zaayulika ezaabwe n'ezange. Ne mugamba Faizo bankutte. Naye? Naye gwe tujja kusinkana ewa Allah siri kusonyiwa obulamu bwange. Abalala baali nkutte naye nga sijja. Mu kisiibo kino nondeetera abasirikale bankwati nga n'obyonkwatira omanyisi bituufu abantu bonna beekalakaasiza nanyega nga bw'omanyi omuntu aswadde awulira afiiringa girute bakutte ku poliisi yawaawo ndi mu ddabo kabini ngenda okuwulira babuuza Faizo yennyini akuba agamba tumufunye tumuteekewa bamugamba soke mumutwale ku CPS bakutte ku CPS. Bantuusa ku CPS. Ekiri wali baleeta abantu. Bayoola buyoozi. Sendegera gavumenti yatta abantu ku kwekalakaasa kwa Kabaka. Allah akbar. Abaana baba baziika abantu awo e Lusazi. Mu mankwetu ekiro. Mulimbo. Nga basima nga bayiwayo buki. Kati ndi ku CPS. Owulira bakuba boogera emirambo giri wano gikoze giti. Mutwale Lusaze, mutwale wano. Ng'oli mu mmotoka. Nga ni mu CPS. Olwo wayiseewo ennaku ssatu ng'oko kalakasa kuwedde. Ssatu? Gaali ssatu oba bbiri, ssatu nnya bwezi. Kakati kino eky'okulwanira wali kya nnyamba. Abantu bwe baategeera ne wabaawo yakubira Lukwago nti omusajja bamukoze ki? Bamututte. Lukwago yakubira aba NTV, ba UN, NBS. Ne bajja. Ne wali CPS. Ne ngamba kati wano we wali bato. Mu kkamera? Banzitire mu bantu ng'ensi ekola ki? N'ogaana okuyingizibwayo. Era olwatuuka wali nabagamba temulina gye muntwaleeyo owa. Olutalo ne lukoleera. Lugandi bokisa. Mu mizito kose. Tebaamala kunteekako mpingu ku magulu ne ku mikono kunyambusa. N'okuyingiza waggulu? Banyambusa waggulu. Tuyingira mu luumu 7. Mwalimu omusajja bamuyita Meja Musingula. Military. Olwo military ye operatinga. Yewambye gundi operation. Namusanga mulimu emmundu bweziti, mulimu emiggo bwegiti gino ng'egirunda ente.
omusajja n'ababuuza mumujewa kitumujewa likupaka yake nalina omusaayi kiki tyatukubye naffe uniform zizi mukiyulisa n'agamba twabagambye temumukwatira wali bantu musango gano yangu wamwawe emiggo n'agamba kale mumukkirize wansi mu CPS nakutwala naye nga senga sekyali ekyo simanje baali bantwala olumaze enaku mmeka bakuga mulodi yakuyamba nnyo okumanya olwensi etegedde nti bankoze bakutte Hajji Makolo Kavuma Luba bamukwata bagenda okunkwata nga Luba gwe baasooka okukwata bamukwatira awo kusawuli yako n'abantu tebaamanya akuba Luba Kyoya oyo kuba bamuleeta ku CPS era oyo omusajja senga ansinza nga Katonda kuba nze nali mu CPS nga mpujjadde wawe natuka wansi mu CPS na sanga yo na rebo omugenzi Kikungwe. Isa Kikungwe. Yono takube yali meya weka wempe. Nibagamba oyo makolo temukuba konga abavu kabali yo wansi bakole fujo dukira liju deriti. Yes. Nibagamba oyo makolo msajja wa kabaka bae bae sije bali yeyo. Nibampa rumu bajiita Sheraton. Wansi. Yaba kungu. Mulimu na mifaliso. Msajja wa kabaka mwasula. Kalinginari ndi omo. Bali Luba Kyoya. Echiro. Ekikeso olunaku olwaddako hey. Ekiro kyennyini nenda okuwulira ekintu kyeyiringula wansi eno nga bagamba baleese omuntu bamusse ate bamusuula muffe kati nvaayo ndaba omuntu gwe bakoze ekyo gubakubye nenda omuntu nolwako nga ye Luba Kyoya ne mbagamba bannaayo ne Luba Kyoya siina maanyi gasikula bakubyekubye dda naye yes. Ne ngamba bannaayo tumusitule tumusuule wali kuba hey. Yafudde tulabe ng'akyassa wali eyo omuvubuka yalina panado nibagaa tumuwe panado n'amazzi mpolampola gwo wali Luba Kyoya panado wansi omusibe oli mukuba musibe munno panado munyiganyiga mbagamba tumuleke yebake tulabe ekikola kye ekinavaamu olwabayaye wansi bawugana mumuse mumulese eno abakuuma ekkomera bati okuggulawo bagamba bayaye bwe batuka sawa ziri mmeka olwo siyinza kulimba kuba bwali kiro matumbi budde teri sawa teri agiyina Luba ziba ziri eyo kiro matumbi budde ngenda okuwulira mubuuza Luba Luba ontegedde nagamba eddoboozi ndibuwulira naye sirina kutegeera nemugamba nze Makolo ugenda okukyanga nsimbi nga muwuliziganya natwogera nagamba ekigambo kye yasooka okwogera ng'ategedde nagamba Makolo abasajja bankubye kata banzite netubeera nawe ku CPS ebbanga mwamalawo ebbanga ki ku CPS mwamalawo nga wiiki ssatu nga zigenda kuwera mwezi nga temugenda mu kooti nga tebatutwala mu kooti era yali road mayor Lukwago ne bakitebuli nga paalamenti ne mabikke tebakwata abantu baganya obatwala mu kooti baganya obata yes ne batumenshoninga amanyi olwo Lukwago amaze okufuna kooti order eza waggulu eno yonna zibalagira ebintu ebi bibiri mubaleete mu kooti oba mubawe kooti naye bakyaganya ogundi yeyali mu operation yeyo tinefunza omusajja n'agamba meya ku CPS waawo ky operation yenagirimu tinefunza abanene bonna batuse bano betunyanga abati abanene abasinga batukoze eki batuleseewo Lukwago n'agamba kati ekiddako tulina kuyita buli nsonga tebakireeta mu paalamenti n'eragira baali tuli awo wayise ennaku endala nga bbiri olwo tumazeeyo wiiki nga ssatu natuwulira amawulire nti batutwala mu kkooti ng'oli atubbirako kati mba ndi mu kkomera omwo wajja omusajja yali mu poliisi ajjako enkofiira andaga swigida agamba toleeta emmere waliwo abagenda okuleeta wano emmere silver plate naye togirya era temugiwa omuntu yenna nage nakuviira naviira mwana watu tewaita na sawa bbiri nga bagireesi kaveera akabulaka musiruba pulete noganzi kuse bwebagimba ne mbagamba mwebali nenjikwata nenjitwala mu kasasiro y'omugungi eri eyo awansi mu kkomera nenjiwamu ne mbagamba tewaba omuntu alya ku mmere eyo bannange enjala ne bweba ekutta togirya temugirya kati oba baalowooza njiri oba baalowooza ki ne bagamba omusajja atakyukako eyalidde emmere so gwe wataasa Luba Kyoya naye akimanyi ekyo Luba Kyoya ndi gwamutaasa akimanyi naye wakuba wambazuulu nakyo wali bwatu
Aha, mukyali yo mukomera. Tuke kiseera batutwala mu kkooti ya Buganda Road. Muzayi wange olwajja. Angamba senga tebibadde bya Kabaka. Sali kujeyo. Sali zewa. Nagaana ebyobufuzi naye binengeredde biri bya Kabaka. Kankutase kujeyo. Ago n'amugamba. Mwami Kavuma ogugwo gwali gwakuzaala gwaggwa omwana waffe kati. Mutulekere. Waka olidde tujja mukuleetera. Oba mufu oba mulamu tujja mukuleetera. Tujja mukuleetera. Zeyi n'agamba owaayi kantambule ngende nze wano. Nakuviira. Wasigalawo banyiraze ne bamaama awo bwe bapapala ne mbagamba mupapala ki. Muzeyi akyaliyo. Muzeyi waali. Alhamdulillah. Aya sigalawo ng'omukuza muzeyi yennyini mungu yaa. Kakati ng'akola ki? Agenda muzeyi wange muzeyi Kavuma alekera ba road mayor bakukoleko n'abalala nga batuleka mu kkooti olwo wali emabega we sigambye okunzizaamu amaanyi tukyali mukkomera oweekitiibwa Sseggona n'oweekitiibwa Mpanga bajja oweekitiibwa Daudi Mpanga oweekitiibwa Sseggona ne bajja ne batugamba mpozi babatwale mu kkooti nga ziri mu Uganda. Nga bannamateeka bajja nga bannamateeka. Ziba batwale nga teziri mu Uganda. Naye bwe ziba ziri wano mu Uganda. Tujja bbeyibu nga bajja bbati. Ngamba confidence yeyo. Mukyala Beti Kamyo oyo sirimwerabira. Yajja nga yakava bweru yali ava na bweru nga atuuse ku kisaawe. Najja n'atuleetera ebyokulya ebiyitirivu. Bambi. Ng'ategedde nti batukutte. Oyo honorable Beti Kamyo akati IGG oyo natuwe ebyokulya natukumya n'awa abantu baffe ssente abaaliwo n'abagamba temutya bino bijja kuggwa era omukyalo oyo siyinza mwerabira yanyamba kozi yali akyalimu FDC ebiseera ebyo yali yali mwogezi ab'ebitiibwa bangi bajja okuva wano nga bajja ne batulambula ne batuzaamu amaanyi ne Medi Nsereko oyo yajja n'andabako ku poliisi kati ne batutwala mu kkooti Buganda Road omulamuzi baali bamuyita Mugabo kutuuka wali ng'ekubyeko eti baatuleeta ssaawa kkumi ng'ekigendererwa batutwala emuzira kyakumeza lw'eggulu tugenda okufuluma mu kkomera bwetutya abamawulire bajjuddaawa kamera wazipanze tuli ku mpingu ne batutwala mu kkooti kutuuka mu kkooti nga batugamba munaani b'omusango ngamba kati tukwakola ddi obukujju kakati nga batweyimirira bannabyabufuzi ab'amaanyi balikwako baani baali awo bonna nga batweyimirira nga bayimbula omulamuzi teyatukkiriza na kuwoleza wano mu lujjudde twagenda mu chambers na ne boogera olwo olulimi lw'amateeka lukwago n'agamba empapula ezibeeyimirira zizima n'ababeeyimirira baliwa baba Abdalla Kiwanuka oyo musajja wange nnyo kuva zamani. Muli mamayuni. Muli mamayuni oyo wa Mukono. Eh? Yali musajja activities nnyo kuva dda. Nga akola ki? Y'omu ku baatweyimirira. Nga tuvaayo. Kati nga baagala okutukwata nga tukoze eki. Kuume ne Dr. Westgate yategedde dda emmotoka ziri awo z'abalukwago twatuula mu yabeesi. N'atuvuga atuzza waka. Kati gikwate. Daktari. Yabatuuza muyiye. Muyiye yagamba mutuule wano. Muli bameka babiri gwe lwali lwakyoya. Mutuule wano. Yagamba bali banyiraze ne baganda bange mumuleke mugende. Bano mubatulekere. Nga bawuza bagenda bawamba ko ye mbaleke babawambe. Kyo nga tugenda. Okuva olwo. Nga batuta. Nga tuweewuuba mu kkooti. Nga bw'omanyi kkooti zaabwe. Yes. Abdalla Kiwanuka oyo yatambulira ku musango gaffe okuva lwe gwatandika mpaka lwe gwatala. Ne Lukwago. Bakubajjako batya ogw'obutujju. Bw'atajja Abdalla yabeerawo. Asumani basaalirwa. Olwo ani afacilitating aba looya abo? Ba looya ba Kabaka. Hey. Ba byabufuzi nze nzigyewo ssente z'ebintu. Balwani Hajji Makolo Kavuma. Nga banzigya mu kkomera ne Luba. Bwereere. Bwereere. Baba famire yaffe baagulayo looya omu baamuyitanga Sserwanja. Baamugulako ssente naye nga tebajja kusobola kumalako nabyo. Nimbirekera abalala. Nibabirekera abati. Kiwanuka yatutambulirako nnyo ne Lukwago mpaka lwe baagugoba. Muwuna basasa. Obujulizi tebabuyina. Nimuvaayo mu kkomera ne mu kkooti nimuvaayo. Nayo polisi ya mini price bababuuza obujulizi tebabuyina. Tebuliiwo. Tukola ki? Nituvaayo. Olwo ovuddeyo kati otandisa obulamu obubwo. Mengo ya
mengo ya tuyamba ko ne tuzamu amanyi abantu sekinomu batu byamu basekinomu olyo abantu je bali abagala kabaka wawo yes yes era tomuzanyi saka zera kunganya mu kapitu bampa sengi nkula kapitu ya wajisebo ninejanja ba mukusiba eh bafuna mu sente no funa kapitu weza bujja neza bujja nejanja ba ngamu nebitambula buchi bulungi atende neyongera no kumanyika wali ndi muzanja wa kabaka wa amani ogenda mukomera ngo mazo okwetandika mulimo ngagwo omuntu webansanga bwali butono banga jukira na gambye najja mchibuga nga bankoze samwami se wankambo yali mukama wange na ampa buganda we lukwago ate na nziza waliwo mwami eyampa omudaalo ogwasa okwo gwali musingi munene nnyo mwami baali bamuyita kamada nsaba Allah amuwejja nayafa amina kakati nali nkolera awo wase wankambo bishankala na bikola ki kyava ngamba musiraamu oyina kapito onze kapito waki mbadde njagala nga yatunda kapito wansi waggulu awo otekewo ensawo kubazo omanyi omudaala gwange nga asiina zipangisa mudaala nangamba nkukuwa nkukuwadde kati agumpa nayina emitwalo gyange oba gyali abiri kumi n'etaano ogenda kusuubula kapeti zimbako omudaala gwa mitwalo musanvu nsigaza kumi n'eki kumi n'esatu obusawo bwe nina okuleetawo bwalumagamagga mbala buki genda mungu ng'anakolera enteekateeka mandi awo wennyini wentudde omuvubuka yajja ntudde awo bamuyita Nyanze Hassan nangamba salamu aleikum kwanza wali kusalama nangamba nti noonya waka kyakukola nemubuuza olina kapito nangamba bulina nemugamba naye omanyi nze nina ekifo bw'oba olina kapito ekifo wekiri olina ky'obadde omanyi okukola nti nedda nze noonya ki era obwedda noonya omuntu omusiraamu gwe tunaakwatagana naye tukole ffenna kwanza osobola okukola n'abantu bonna nangamba sikirinaako buzibu naye gwe nkulabye ng'olina sujida nenjagala onyambeko nemugamba kati nno omanye ekiriwo Allah akuleesi taata we yabeeranga awo kunabugabo nga musajja mugagga nnyo mpulira kyenva mugamba tugenda kusuubula nsawo gonde oleete sente olina sente mekanina emitwalo kinaana gonze gwate zaali mpitirivu ng'olina mu kumi n'esatu gyo obusawo buli awo bwakwemuulamusana anamu ekinaana kye ye bwakireeta nemugamba jangu tugende ffenna mu dduuka awo ku room street we twasuubula nsuubule buli kyensuubula ng'owandiika ebbeeyi gye tukisuubudde togamba nti nsuubudde bitakola kyobe ng'obikola ki obitegeera bulungi sawo twaziinamu amannya kabendera dabo seveni simanyi rolingi ani zonna nzimanyi nemuleeta ensawo netuleeta ng'aziwandiise mu katabo mutandikwa emugamba eno kabendera tugisuubudde ku mukakaaga tugitunda ebiri kitundu yes bwebiri nemulaga byonna bwe tukola ki mumufunako netutambula n'ennyanza emyaka ejuwera nyanza ensawo nga ziyinjuwadde ziva kuno nakuli tutandise n'okuleeta bisuutikeesi olwafunyeemu atandise okukola emirimu emirala yes kati gwakula essaawo gwoli ava ŋŋamba antwale ewa taata waawe nabugabo namugamba ono ye mwami gwe tukola naye mwenzi gye sente zizimbye wali zeebe ki naye nze mpuliyambiko ye ŋŋenda waki walala naye ekimundeeseza mu maaso go omwami ono yannyamba yannyaniriza naye ensawo mbimuwadde wanji agi mbimuwadde olwo tuli mu miliyoni zi akulekedde edduuka n'ensawo buli kimu si dduuka bweru omudaala omudaala giri awo twagizimbanga waggulu neŋŋamba mungu mugazi n'abikulekera n'abimpa ne tusikaŋŋana mu mukono n'akola n'endagaano nga simukase ku mumaaso ga taatawa nyanzi nampa ensawo nga mpiti bugolo nange nfuuse muloole nyanzi akyaliyo gyali akyalinamu ku ssente aziyina era llazi mukumu muwuliziganya bulungi nnyo alhamdulillah awe yadda mu kyalo akati nkola nkola nga bw'ona okyukakyuka obulamu bujja bukola ki kazi olwovudde mu kkomera olwovuddeyo bampadde abantu sente ziri zeggamba kakati nyanzi nkola awo weyandeka omusajja afa kamada yalina kapeti nyingi twamuyitanga musiiri wali mwenkano obutono n'obuwaawo nga mweru we masaka eyo kalisi munabuddu nga tugenda tumuziika
Musajjo kyanno masamuzi. Etwa muzika. Yafanga tukyaliyo. Yafavuddewo ngatenza agagawadde nnyo. Kati atenze samanya kufaako. Tomanya mazika ge. Sanga muganda we bamuyita mufti akolera awaguru. Ya kubikira nti kamada yafa. Bambulire nnaku mama nesizika ku kamada. Mubuze wabwe biki. Ninye moto kanwenda yo. Somera kuduwa. Amina. Aja umugano. Koma wo. Ambera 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 ngango kisobura zira mukapet. Oda mukapet. Uweze byo yate zina chaka. Eh. Aba B plus me bazireta abira. Unaze neza fezisera. Zisereza zamu. Yo ino kwegendeza ngo nabye. Aha. Kakubeje. Benzi yigana so. Subura mita 10 mita meka. Nibishankala nani sikola chi. Nzigwao. Nesede nzigwao. Nena sigalawo kubaba ali bamanyi. Yes. Ndunde byabalala. Wajjo mwami ya kwa mwami kamera. Hmm? Sajja mukisu. Kwami itanga kamera. Na kwa sema kapeti na nze manager awo. Na ina kapeti nyinyi ngate yage na mbutali. Wopsa mwomo mkaga. Kati na nze sigalanga manager. Na aji mkwasa. Nita ambikira awo. Yani nezimba, neziramu, neziramu, neziramu. Olomudala gwange nkyagulina buli ogwensawo ngupangisa omutwalo mu kitundu. Buli ddi? Buli mwezi. Buli mwezi. Na bazimba bungekawa. Ninacho sigambye nali nkyakola mu nsawo. Uh-huh. Waliwo omusiraamu bamuyitanga kamada avuga na taxi kati. Uh-huh. Na sewankambu ya